Simbula tukende tukore sukuka tandiko kore wano mu program etulio mukeze buli kumacha omugabi wanjisewa bali batyabwe mwe kuma echi Sugo chie kazi kila nchilese njagalo chitomele putu bali batyabwe mwe kuma mwe kuma eje bali abe kuma nganze sicho badobo za tayo chuchuzi za buchuzi ngambi bumwe kuma umanyo Luganda iyo bumwe kuma nganzi bumwe kuma yo jomu angali kaseke ndi wasu zotia alhamdu irandi bulonji sebo abula mbulonji te wina tabu mpozo bubweyo alhamdu lillah amacha ugalabi amacha ngalabi gali mwaka wewewo na ife lechitu gana kola tuke irani tuja tukakalabi Bia bigena maso bi mugwango biulira. Mbiraba irambi ulira. Mbiraba irambi ulira. Na yenge nteka teka jetu ina clock 5 runo era jetu liko Red Hotel. Wali ku Rashid Khamis Road. Okulina no muziki gwa bayindi opposite ne Build Max Hardware. Bila oku meeting za fe. Zisigade yo nontono. Sembe zimanyo be kanzo wajiguze. Ichawe dida kubana ngenego mbo kugamanti Umuchalo umulisari hatia. Yesu wawachi ulisichiresi. Ngazi wetero chikubuza. Nange na yungkudama. We yongi rukumanya. Mu program. Ituli umukeze. Kumi mumu samba katanyize mwenda palifemo ekule diyo mtu wabulijo mwebali nyo mwebali dala jimusinzi ila okubela ndi mtu gobelela programu etuli omukeze nze omugabi matovu hood nzali wa msazali ya saba za jiri ya chadondo nganedira ngabi ya kabiro jerengesa singa wange hajati na nzamba rehema mbitundu ebyenna mmere ongamba kumukutu obera konyo okubela ndi otu gobelela amilu sewanya na nawe kumukutu obera ko husenu kadu na magomo obera ko ngamba kufriday tulife na alikurumba na bala mwena wagenda maso nakula vikanti mtu gobelela unakulugena kubela ruwa kutano waliko already hotel tujia kubela o kuruku tano runonga abili mutano kusawa zijia kubela kumine mweza kaungezi okuongeru kupikente katekenu atechi ntutu chimalili zeburu unji nyo njini dala akanyomero kawe yongero kumanya tubade tulude okugenda kwa muzeba itada World Records obamo Guinness World Book of Records wabulo runaku urwalero ogenda kukiriza tude yoko Lero njagala tutunulire ku muzannyo gw'ebikonde. Munsi yonna wadde abazungu bafuba butaweera okulaba nti records ezaaseetingibwa naddala abo bannabyamizannyo abaali abaddugavu zimenyebwawo. Tujjukira bulungi abasambi b'omupiira abantu nga bapere abantu nga bajeje okocha n'abalala abazungu bafubye nnyo okulaba nti waakiri amannya gaabo bagabika. Ku records ze baseetinga mu mupiira wadde ne ku muzannyo gw'ebikonde kiriŋŋanga bwe kiri naye kigenda kubeera kizibu nnyo okusiimuulawo erinnya ery'omusajja amanyiddwa nga Muhammad Ali onaku olwaleero abantu bangi tunyumirwa nnyo omuzannyo gw'ebikonde naye nga okwagazisa abantu omuzannyo guno kyava ku ngeri Muhammad Ali gye yali agenda maaso n'okulabika nti awuttulamu abantu ab'enjawulo okwali n'abazungu bakyeruppe teyabataliza Muhammad Ali teyali muzungu Muhammad Ali yali kaddugala naye yawangaalira nnyo mu ggwanga lya America mu biseera bwe waliwo racial segregation oba okusosola sosola mulangi awo emyaka egyo Muhammad Ali mwe yakulira laba bw'ajjaakula n'afuuka omusajja ow'omugaso ennyo eri eggwanga lya America ate nga kaddugala laba bw'atuuka wakati mu lugendo lwa kariya ye ate n'asiramuka n'agamba kati nfuuse musajja musiraamu sikyayagala kyonna kyonna kintaataaganya n'amannya gembadde nago kangasule nkwate erinnya erya Muhammad
Erono yatuuka n'okugaana ebintu bingi ebyali bimusabibwa eggwanga lya America okwali n'okwegatta ku magye ag'eggwanga lya America. Agende maaso n'okulabika nti alwana mu lutalo olw'e Vietnam n'abagamba bannange mundeke. Aba Vietnam tebalina kye bankola, sibalinaako buzibu, sisobola kugenda kubeera nti munnange neenyigira mu lutalo olwo era siwagira lutalo olwo America lwe mugenda maaso n'okulwana n'abo aba Viet Cong, sirina kye mbaagaza. Omukulu ono Cassius Marcellus Clay Jr. yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi zaali 17 omwezi ogwa January omwaka gwa 1942. Laba bw'ava mu bulamu bw'ensi eno, ennaku z'omwezi zaali 3 omwezi ogw'omukaaga omwaka ogwa 2016 mu kitundu ekimanyiddwa nga Scottsdale mu Arizona mu ggwanga lya America. Muhammad Ali okujjulukuka mu bulamu bw'ensi eno yafa ng'ayina emyaka 74 gyokka egy'obukulu. Naye bye yaleka akoledde eggwanga lya America waakiri yaleka bendera y'eggwanga lya agiwanise, ate ne bendera y'abakaddugala n'aleka nga agiwanise, kw'ossa ne bendera y'abannabyamizannyo abasiraamu n'aleka nga agiwanise waggulu. Nkugambye nti ono yazaalibwa nga si musiraamu, yazaalibwa amannya ge nkugambye nga ye Cassius Marcellus Clay Jr. Kitaawe bamuyitanga Cassius Marcellus Clay Senior. Era nga yali akola mulimu gwa kukola billboard oba ebipande bye binene eby'oku nguudo kw'ossa ne bu signpost, kwe yajjanga ensimbi ezaalabiriranga abalenzi ababiri be yayina okwali n'ono Muhammad Ali. Maama we bamuyitanga Odessa Grady Clay, yali akola mirimu gya waka. Muhammad Ali oba Cassius Clay Jr. yatandika kariya ye oba okukuza talenti ye ey'okukasuka engumi ku myaka gyali 12. Yagenda maaso n'okulabika nti akwatibwako omusajja bamuyitanga Joy Martin, yali mu poliisi ng'ava mu kitundu ekya Louisville mu ggwanga eryo erya America. Bw'amala okumukwatako n'alaba ng'omwana ono mulungi mu kukasuka engumi, yagenda maaso n'okulabika nti amutendeka oku omuzannyo guno ogw'ebikonde. Era mu myaka egya 1906 gigenda okuyingira nga Muhammad Ali oba Cassius Clay nga musajja mukugu nnyo, mugenda maaso n'okulabika nti awuttula ekiyitibwa engumi. Enzannya nnyingi ze yagenda maaso n'okulabika nti azannya ezaamuleetera ensi yonna okkakasa nti ddala kituufu ye heavyweight champion oba world heavyweight champion, nti tewali muntu yenna ayinza kulabika nti amweyimbamu ku ky'okukasuka engumi. Abamu ku basajja be yasangawo abaali abazibu ennyo mu kuzannya omuzannyo guno ogw'ebikonde kwaliko omusajja bamuyitanga Sonny Liston. Sonny Liston yasaba alwanemuuko n'akavubuka kano ke baali batende ennyo mu ggwanga lya America ka Marcellus Clay Jr. Bw'amala okulabika nti akasaba okulwana nako, buli muntu yagaya n'agamba Sonny Liston akagenda kubeera nti akuba kakube, tekayina kye kayinza kubeera nti kamukolako. Ne bayingira ringi, engumi n'etandika okulabika nti munnange enyooka. Baalwana zaali rounds 6, akavubuka kano ka Cassius Marcellus Clay Jr. zekaamutwalaganya. Agenda okutuuka ku round ey'omukaaga ekyamazima ng'akooye omukulu Sonny Liston, era okukkakkana akavubuka kano nga kamuwangudde mu round ey'omukaaga. Ekitiibwa kye kye yayina nga heavyweight champion nga kimujjiddwako ne kiweebwa akavubuka kano ka Marcellus Clay Jr. oba Muhammad Ali. Waita ennaku 2 ekyewunyisa ensi yonna ng'olulwana olwo luwedde, n'alangirira n'abagamba nze gwe mulaba lulimbadde mu mpita Cassius Marcellus Clay Jr. Naye kati essaawa ya leero kati nfuuse Muhammad, sikyali oli Clay Jr. gwe mbadde mumanyi. N'agamba era nnyaniriza eddiini ey'obusiraamu kati nsiramuse. Ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogw'okusatu omwaka gwa 1964 Muhammad Ali yasuula amannya ge gonna era n'asaba documents zikyuke batandike okumuyitanga Muhammad Ali, gali amannya ge baamuzaaliramu aga Cassius Marcellus Clay Jr. babeere nti munnange bagamuggyako. Era erinnya erya Muhammad eryo yalijja ku musajja eyamwagazisa eddiini ey'obusiraamu, baamuyitanga Elijah Muhammad. Omukulu ono yalwana nnyo era n'aseetinga records nnyingi mu ggwanga lino erya America. Abamu ku basajja abataawona bikonde oba punch uppercut ez'omukulu ono Muhammad Ali kwe kwali omusajja gwe bayitanga Floyd Peterson.
Kostane George Chevalo, Henry Cooper, Brian London, Carl Medenberg, Bonabo tewawo na nwana zono oba panchi zono zagenda maso nokulabi kanti abakuba oluvanyuma lwolu lwana lwe yalwana ne Sone Liston na mukuba yazaako bano era n'abawangula. Muhammad Ali bingi bye yakola ebyamuleetera okubeera nti akakasibwa nga the greatest boxer in the whole world mu bitabo by'ebyafaayo. Tujjukira bulungi mwaka gwali gwa 1974 olulwana baluleta mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo. Mu biseera ebyo bali baliyita Congo Zaire. Omusajja bamuyitanga George Foreman yasaba olulwana agende maaso n'okulabika nti akubagana ne Muhammad Ali. Bamwaniriza mu ggwanga lya Congo, bamuwagira nnyo bannansi b'eggwanga lya Congo, era ku ngumi gye yakubira mu ggwanga lya Congo mwaka gwa 1974 ensi yonna yakkiriza nti akasajja kaali kamanyi omuzannyo gw'ebikonde. Kubanga omukulu George Foreman, Muhammad Ali yamuwangulira mu round yali ya 8, yali amaze okubeera nti munnanga amukubanga ali ku ttaka. Era kuzimu ku nwana ze yalwana, Muhammad Ali yasobola okulabika nti alwana ennwana 6-1 n'abanga yawangulako ennwana 5-6. Ne bamukubamu emirundi gyali 5 gyokka ku nwana 5-6 ze yawangula, ennwana 3-7 yaziwangula na knockout musosola ndaggu kirira kuddimwa tonziriranga. Ennwana 3-7 yakubanga knockout ku nwana 5-6 ze yawangula. Yalwana ennwana 6-1 n'aluzingamu emirundi 5 gyokka oba ennwana 5. Yawangula gold emirundi 7 mu Olympics eyali mu kibuga Rome gwanga lya Italy. Yawangula light heavyweight gold, then ne bategeka empaka eza Intercity Golden Gloves mwaka 1959 mu Chicago, n'awangula light heavyweight, n'omwaka gwa 1960 mu New York n'awangula heavyweight champion. Then mu Chicago Golden Gloves n'awangula omudaali gwa gold mu mwaka gwa 1959 mu Chicago ogwa light heavyweight. Then ne mu 1960 mu Chicago n'awangula light heavyweight US National Championships mu kitundu ekimanyiddwa nga Toledo mu mwaka gwa 1959 yawangula light heavyweight. Then ne mwaka gwa 1960 Toledo era nawangula light heavyweight. Yoyo Muhammad Ali yali muwanvu nga aweza futi 6 n'obutundu tundu 3 ze sentimita 19.1 mu buwanvu. Amanya agamu we wanga nicknames bamuita the greatest abamu bamuita the people's champion, abandi bamuita the Louisville Leap. So gwe wenda munabya mizanyo kuchoya galo kola. Muhammad Ali bamuzika mu Cave Hill Cemetery mu Louisville, eyo gye bamuteeka. Weyongera okumanya kukule lyo muntu wa bulijjo ye greatest boxer mu nsi yonna. Weyongera okumanya mu program etuyumukeze. Kasekende oyo gwe bayita Muhammad Ali yali musajja musekuzi wa ngumi Kayingo, bali bakubye ku kikonde sijukira. Kasekende tewalingayo wakubako ku ngumi kale kikonde kuwalinga ebikonde kuba twekubanga ebikonde ne gwenambe ekikonde gwenani babangayo bewayisanga mu egaali awo era waliwo wempita ne bankubira saluti nga bagaye edanga training ebikonde waliwo so tereza mu kyoyogedde twa training nga ebikonde be bitooke n'omala olusuku tandika olunaku ng'oli musanyufu tandika olunaku ng'oli mumanyi wano mu program etuli omukeeze buli kumakya